waliwo okuyigiriza kungi nnyo era waliwo n'endowooza nnyingi nnyo ezikwatagana ku muwendo guno ogwa 666 era ensonga lwaki kiri bwe kityo kubanga Setaani ayagala nnyo ddala okulaba nti amazima agali mu kitabo kyakubikkulirwa tegategeerwa. Ayagala nnyo ddala okulaba nti amazima agali mu kitabo kino ekyakubikkulirwa tegamanyibwa kubanga singa obubaka buno abantu babulemererwa okubumanya bajja kuba bafiiriddwa kinene nnyo naddala abo abali mu biseera nga bino ebifundikira ebyafaayo by'ensi. Y'ensonga lwaki amazima gano ag'ekitabo kyakubikkulirwa gakeekebwa mu bintu eby'enjawulo ebyewuunyisa nga microchip, ng'okugema kwa COVID, nga tattoo n'abalala ne boogera ku barcodes eziri ku bucupa obw'amazzi n'ebintu ebirala ebikkulirwa. Lwaki abantu batuuka eyo yonna? Batuuka eyo yonna kubanga bawuliriza nnyo kye bayita conspiracy theory, ebigambo eby'enjawulo abantu bye bagunjaawo olw'enkwe zaabwe n'ebiruubirirwa byabwe. Naye kye njagala mbategeeze mmwe abakkiriza okubeerawo okuyiga okw'akaseera kano kiri nti nga tetunnaba na kugenda nnyo wala mu muwendo guno ogwa 666 kikulu nnyo okumanya ekitabo kyakubikkulirwa n'omugaso gw'obubaka obukirimu. Wano we njagala okutandikira kubanga y'ensonga lwaki bangi babula ne batamanya makulu ga bubaka obwo. Olw'okuba nti bangi batwala ekiseera kitono okuyiga ekitabo kyakubikkulirwa mu bwegafu bwakyo ne mu bujjuvu bwakyo, naye ne babeeraawo nga balondalondamu obuntu obutonotono obubagasa, beesanga nga batuse ku kufundikira okw'ekitundu. Olw'okuba nti bangi bawuliriza eno n'eri ku binyumizibwa n'ebyogerwa, beesanga nga obubaka obwakubikkulirwa n'ekigendeerwa kyabyo n'oyo gwe bubikkula nga tebamutegedde, naye nga bategedde nnyo ebintu ebirala, nga bategedde nnyo Amerika, bategedde nnyo Barack Obama, bategedde nnyo Trump, bategedde nnyo genetically modified foods, bagenda okuva mu kitabo kyakubikkulirwa nga bategedde ebintu ebirala bingi, naye ng'obubaka oyo n'oyo gw'obubikkula tebamutegeeredde ddala. Kitalo. Ensonga lwaki obubaka olwaleero bungi obuyigiriza ku kitabo kyakubikkulirwa bukutte ekkubo ekitabo kino tekikyatunudde, ne kirabikanga nti ekitabo kino Katonda yakkiriza Yokaana akiwandiike kitubikkulire Setaani n'enkola ze, kitubikkulire Paapa n'amannya ge ne gy'asuula ne byalya n'engendo z'atambula, okusinga okubikkulira Katonda yennyini nannyini kukiwandiisa. Muganda wange ne mwannyinaze awulira ebigambo bino, twagala tutunuleko kati ku kitabo kino ekyakubikkulirwa. Ekitabo kino kyawandiikibwa Yokaana ku kizinga Paatumo. Kunnyonnyolako akatono, Yokaana yali mu kiseera ekizibu, Bukristaayo nga buli wakati mu kuyigganyizibwa, nga abayigirizwa oba abagoberezi ba Yesu Kristo abasinga obungi baali battiddwa, era nga n'abatume Yokaana asigaddewo yekka. Yali mu bweraliikirivu, yali mu kutya, ng'ali ku kizinga Paatumo, ng'amanyi nti okufa kwe yandiba enkomerero y'Obukristaayo, okufa kwe yandiba enkomekkerezo y'ekkanisa. Mu kiseera ekifaananako bwe kityo, Yokaana nga yeeraliikirira, Kristo kyavaamu ebikkulira ye yennyini, n'amuwa okwebikkulwa kwe nga Yesu. Kyekivaamu okuyita ekitabo kyakubikkulirwa okubikkulirwa okw'essuubi. Ekitabo kyakubikkulirwa
ng'otunuuliridde ddala olunyiriri olusooka olw'ekitabo kino, osoma mu kubikkulirwa essuula emu olunyiriri olusooka, osobola okulaba ebigambo bino kubikkulirwa essuula emu olunyiriri olusooka. Agamba bw'ati: okubikkulirwa kwa Yesu Kristo, Katonda kwe yamuwa okulaga abaddu be ebigwanira okubaawo amangu, n'abuulirira mu malayika we ng'amutuma eri omuddu we Yokaana. Olunyiriri lwennyini olusooka olw'ekitabo kya kubikkulirwa lutunnyonnyola nti ekitabo kino tekizze kubikkula mulala, naye kizze kubikkula Yesu. Obubaka obuli mu kitabo kino buzze kumubikkula nga ye Alufa ne Omega, afuga eggulu n'ensi n'ebyo byonna ebigenda mu maaso, era akola obutaweera okuyita mu byo okulaba nti alokola olwo lw'Omwana w'Omuntu. Bw'otunuulira ebitundu ebigattiddwamu eb'ekitabo kya kubikkulirwa, osobola okukakasa kino. Kubikkulirwa essuula esooka bw'ogyetegereza etubikkulira Yesu Kristo ng'ow'amaanyi era omutukuvu era atudde ku ntebe ey'ekitiibwa. Olwo nno Yokaana aleme okulowooza nti amaanyi gaggwaawo ne Kristo takyaliyo, ekkanisa yagirekerera. Essuula ey'okubiri n'ey'okusatu etubikkulira Kristo ng'omutwe gw'ekkanisa mu mirembe gyonna mwegenda okuyita. Olwo nno Yokaana aleme okweraliikirira nti ekkanisa egenda kuyita mu bino byonna nga Yesu Kristo agiresse. Essuula ey'okuna paka ku y'okutaano etubikkulira Yesu Kristo omwana gw'endiga nga bw'agwanidde okusinzibwa yekka. Olwo nno Yokaana alyoka akitegeere nti si ku nsi kwokka kwe basinza, naye ne mu ggulu basinza ye era akyasinzibwa. Essuula ey'omukaaga okutuusa ku y'ekkumi n'emu etubikkulira Yesu nga bw'ali mu kontrol ey'ebyo byonna ebigenda mu maaso mu byafaayo by'ensi. Olwo nno Yokaana alyoka akitegeere kiteriiyo kiba yadde ekiriba nga Kristo tamanyi era nga tamanyi gye kiggweera. Essuula y'ekkumi n'ebbiri okutuusa ku y'ekkumi n'ennya etubikkulira olutalo wakati wa Kristo n'ekkanisa ate ne Setaani n'amaanyi g'oku nsi kuno. Era essuula ezo zitulaga engeri ekkanisa gy'egenda okuwangulamu n'abaasigalawo bwe bagenda okulangirira obubaka obugenda okufundikira ebyafaayo by'ensi. Olwo nno Yokaana akimanye ekkanisa ekyalina ebiseera eby'omu maaso biwanvu, era waliwo bangi abagenda okukola omulimu okusukka naye. Yesu Kristo akodewo. Osoma essuula y'ekkumi n'ettaano okutuusa ku ssuula ey'ekkumi n'omunaana, wano okulabawo ebiseera ebizibu ekkanisa byegenda okuyitamu mu kiseera ddala ekikomererayo nga Yesu Kristo tannaba kujja. Era neeraga Yokaana nti Yesu Kristo yagenda okubeera protector oba omukuumi ow'abo bonna abagenda okubeera mu kkanisa ey'ekiseera eky'enkomerero. Kuva ku ssuula y'ekkumi n'omwenda okutuusa ku y'abiri mu ebbiri eraga Yokaana nti Setaani n'amaanyi ge n'obuyinza bwe n'abo bonna abamuweereza bagenda kusalirwa omusango, kubasinge, bavunaanibwe era bazikirizibwe. Ate abatuukirivu abasigadde nga beesigwa bagenda kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda basikire ensi empya. Lwaki mpise mu kitabo kya kubikkulirwa kyonna? Kiyiseemu kutegeeza ggwe alaba ebigambo bino nti ekitabo kino kiriwo kubikkula Yesu n'ekkanisa ye ey'ekiseera eky'enkomerero nga bw'egenda okulwanagana n'amaanyi g'ekizikiza ng'eri ku nsi kuno, naye oluvannyuma ekibi kisalirwe omusango era n'ekkanisa ewangulwe obwakabaka bwa Katonda bujje. Kitabo kino ekyakubikkulirwa kitunnyonnyola Yesu so si Setaani na bwa Paapa. Ekitabo kino ekyakubikkulirwa kitujjuza ssuubi so si kutya na kweraliikirira. Ekitabo kino ekyakubikkulirwa kifuula Yesu Kristo enjiri ey'emirembe n'emirembe ensi yonna gye yeetaaga, so si enjiri ekanga, eraliikiriza, etiisa, emalamu abantu amaanyi era ebamalamu n'essuubi. Muganda wange ne mwannyinaze, ekitabo kyakubikkulirwa
ensonga lwaki ebigendererwa byakyo. nga tumaze okulaba lwaki ekitabo kino ekyakubikulirwa kyaweebwa Yokaana okukiwandiika, njagala tuddeyo ku kibuuzo eky'omuwendo ogwa 666. Lwaki nsoose okuwa okunnyonnyola okwo? Tulekeraawo okubeera abantu abatambulira ku theories ne conspiracies ez'enjawulo. Tulekeraawo okubeera abantu abatuusa obubaka bw'ekitabo kino ne tubutunuuliza abo Katonda baataagendeera kubutunuuliza. Ekitabo kino kitubikkulira Kristo. It is the revelation of Jesus Christ. Era bw'okisoma n'okivaamu ng'otegedde Barack Obama, otegedde Trump, otegedde Papa John Paul Benedict Francis nga bwe yagenda e Yerusalemu, ng'oluvannyuma lw'okukisoma gwe bwe bubaka bw'ofunye, muganda wange ne mwannyinaze njagala nkunnyonnyola oba totegeeredde ddala mugaso gwakyo. Omugaso gw'ekitabo kino kutuleeta eri Yesu, kutuleeta eri bulokozi, kumutubikkulira ng'essuubi lyaffe, kumutubikkulira ng'omuwanguzi wa byonna, kumutubikkulira ng'amanyi byonna era buli ekigenda mu maaso akitegeera bulungi, omutubikkulira nga nannyini kkanisa era agenda okugiwanguza newankubadde ng'egenda kuyita ku bizibu n'ebisoomoozo eby'enjawulo. Ku muwendo 666 tugusanga mu kitabo kyakubikkulirwa wokka essuula ye-13. Njagadde nsome okuva ku nnyiriri 16 newankubadde nga bisangibwa mu 18, naye nalwo nja kulusoma olw'ensonga zitujja okutegeera mu maaso awo. Neewaliriza bonna abato n'abakulu, n'abagagga n'abaavu, n'ab'eddembe n'abaddu, okuweebwa enkovu ku mukono gwabwe ogwa ddyo oba ku byenyi byabwe, era omuntu yenna aleme okuyinza okugula newankubadde okutunda, wabula oyo amaze okuteekebwako akabonero, linnya ly'ensolo oba omuwendo gw'erinnya lyayo. Awo ewali amagezi alina okutegeera abalirire omuwendo gw'ensolo, kubanga gwe muwendo gw'omuntu, omuwendo gwayo 666. Oluvannyuma lw'okusoma ennyiriri ezo, okufaananako n'emiwendo emirala gye tusanga mu kitabo kyakubikkulirwa, gamba ng'emitwalo 14,400, gamba ng'emyezi 42, gamba nga emyaka 3 n'ekikumi n'ebirala. Emiwendo egyo gyonna girina kye gikiikirira. Tugiwa amakulu gaagyo si ng'egiriritero oba egikiikiridde ekyo kyennyini nga bwe giwandiikiddwa, naye tugiwa amakulu gaagyo gagali figurative, mu bufunze nti munda mu gyo mulimu amakulu amakusike ge gibikkula era ge gisongako. Ne 666 era nayo bweri, nga bwe tulaba nti emitwalo 14,400 si muwendo guliritero ne be bantu abagenda okugenda mu ggulu, wabula muwendo ogukiikirira abantu bonna okuva ku kutondebwa kw'ensi okutuusa leero abagenda okuwangula mu kkanisa ey'oku nsi badduke mu bwakabaka bwa Katonda. Ng'emyezi 42 bwe gikiikirira ennaku 1206, emyaka 1206 ne 666 bwetyo, muwendo ogulina kye gukiikirira ogutavuunulwa ng'omuwendo oguliritero oguwandiikiddwa awantu, naye oguvuunulwa nga mu gwo munda omuli amakulu amakusike ageetaaga okutegeerwa. Olw'okuba nti ekitabo kyakubikkulirwa kirimu olulimi lwe tuyita apocalyptic language oba kiri apocalyptic in nature, mu kyomunda kirimu olulimi ekitabo kino ekyakubikkulirwa, ng'olulimi oluwandiikiddwa luli mu bubonero. Tekyewuunyisa Bayibuli bw'egamba nti alina amagezi yajja okutegeera ebiri mu 666. Lw'okuba nti ekitabo kino kirimu olulimi lwa bubonero, bwe tutyo n'obubaka obukirimu tuteeka okubutwala mu ngeri y'emu, ng'obubaka obuli mu bubonero obulina kye bubikkula. Ye kibuuzo kikuuza, ng'ebiwandiikiddwamu ku bikkuliro byali ddala ebyo byennyini, ensolo nga nsolo, omwana gw'endiga agaddala gyeguli oba kyayino oba Kenya gulya muddo, kye ŋŋamba ng'ebiri mu kubikkulirwa ddala biriritero, olwo ekigambo kubikkulirwa tekyazikoze makulu. The book of Revelation has no meaning if its message is literal. Obubaka bw'ekitabo kyakubikkulirwa
bwe buba nga tubuvunula nga bwe tubusoma nti ejjembe ly'ejjembe, ensolo y'ensolo, mwana gw'endiga ddala mwana gwa ndiga guli mu ggulu eyo gulya muddo, abantu bagusinza. Ekibanga obubaka obwo tubuvunula mu ngeri eyo, then ekigambo kubikkulirwa tekirina makulu. Ekigambo kubikkulirwa kikola amakulu kubanga obubaka obulimu bubonero obulina kye bubikkula. Ekyokubiri, Yokaana yennyini bwe yali ayogera ku muwendo guno ogwa 6:6 nga bwe tusomye, yagwogerako ng'omuwendo ogulina kye gukiikirira. Era kyava agamba nti alina amagezi njogera kugava mu ggulu Omwoyo Omutukuvu g'agaba, yajja okusobola okutegeera abalirire amakulu g'omuwendo guno. Tunula mu lunyiriri olw'18 bwe lutyo bwe lugamba, olw'ensonga eyo kiba kya bulalu, kiba kya bwewussa, kiba kya butetegeerera ddala okutandika okuddira omuwendo ogwa 6:6 n'otandika okuguvunula nga 3 ezigenda okukubibwa mu byenyi by'abantu. Kiba kya bulabe nnyo okutandika okuvunula omuwendo ogwa 6:6 nga microchip. Bwe bakugema COVID-19 bakubamu ka microchip eyo 6:6. Kiba kya bulalu nnyo bw'otandika okuvunula omuwendo gwa 6:6 nga social security number oba barcode ezisangibwa ku macupa agaliko ebintu ebitundibwa. Buli lw'ogerako n'ovunula omuwendo ogwa 6:6 n'ebintu ebikwatwako ebiri physical, obeera weerabiridde ddala enzivunula ey'ekitabo kyakubikkulirwa, obeera weerabiridde ddala Yokaana kikyayogera ku muwendo ogwo, obeera weerabiridde ddala amakulu agaguweebwa ne mu kiwandiiko kyennyini ekyakubikkulirwa. Ensonga lwaki Bayibuli egamba nti abalina amagezi banaategeera amakulu gaago. Muleke abo abatalina Mwoyo Omutukuvu, muleke abo abatayagala kuluŋŋamizibwa Katonda batandike okuvunula omuwendo guno ogwa 6:6 nga microchip, nga barcode, nga ekinamba kye bagenda okutambula nga bakuba ku byenyi by'abantu ne ku mikono gyabwe. Abatalina mwoyo na kumanya mubaleke bye baba bakola bwe batyo. Egwe alina omwoyo wa Katonda asome ekigambo kye, oteeka okugendako ewala n'omanya nti omuwendo guno bwe gwogerako mu byawandiikibwa tegwogerwako ng'ogukiikirira ekintu kyonna ekikwatwako oba ekirabwako, wabula munda mu gwo mulimu amakulu ag'ebuziba nga bwe tugenda okulaba. Tuna bagenda ku 6:6 kikulu nnyo okumanya nti olunyiriri lw'18 mu kitabo kyakubikkulirwa essuula y'e13 teruyimirira lwokka. Eno y'ensobi abayizi b'obunnabbi gye bakola. Basoma omuteeko ogw'obunnabbi. Bayibuli erimu Geneyazi, erimu emiteeko. Nga bw'osoma ebitabo bya Yobu ne Zabbuli, si bw'osoma Enjiri, ate si bw'osoma ebitabo by'obunnabbi, ate si bw'osoma ebitabo by'ebyafaayo. Kati ensobi ekolebwa abasomi b'obunnabbi bangi, bwe batuuka okubusoma babusoma nga basikayo olunyiriri nga balinga abasoma Enjiri. Kati olinajjayo lwa 18 lwokka n'alusinga olinga out n'aluteeka wali n'atandika okugabira amakulu ye g'alulowoozezaamu. Naye erabira nti olunyiriri olwo teruyimirira lwokka. Olunyiriri olw'18 olwogera ku 6:6 lusibuka n'essatu. Ate essuula y'e13 esangibwa mu muteeko ogw'essuula 3 ey'e12, ey'e13 ne'14 ng'essuula ez'essatu gandandikire ku y'e12 eraga ekkanisa engeri gy'egenda okulwanamu n'ogusota. Ate essuula y'e13 eraga ekkanisa engeri gy'egenda okulwanamu n'amaanyi g'ensi nga geegassibwamu n'obuyinza bw'eddiini okuginyigiriza. Ate essuula y'e14 eraga ekkanisa ng'eteereddwako akabonero ng'ebuulira Enjiri okwanukula ebyo ebirabika mu ssuula y'e13. Era enkomerero omusango gusalibwe kanisa ewangule. Ogwe muteeko olunyiriri we lusangibwa. Bwekyo oyagala okutegeera obulungi 6:6 oteeka okutegeera omuteeko weesangibwa. Esangibwa mu muteeko ogw'olutalo olunene 12 paka 14 ssuula zaakubikkulirwa. Ate si ekituuka
kugwanidde okutegeera nti esangibwa mu ssula y'e13. Essula y'e13 ennyonnyola, sigenda kugisoma yonna kubanga sirina budde bwonna bwakubeera wano, ate sigenda kuginnyonnyola yonna kubanga kiyinza okunneetaagisa ekiseera ekisingako olwaleero n'enkya ne buli. Naye okubula njagadde neekoneko mu ssula gye lusangibwa sobole okusika amakulu paka etunyannyonnyola amakulu g'ennamba eno. Essula y'e13 muganda wange ne mwannyina ennyonnyola major world political powers oba amaanyi ag'obufuzi ag'emirundi ebiri agagenda okulwanisa ekkanisa ya Katonda n'amazima geeyigiriza. Era wano mu ssula y'e13 eyitibwa amaanyi ago oba obufuzi obwo buyitibwa nsolo. Bw'olaba ekitabo kyakubikulwa nga kyogedde ekigambo nsolo omanyanga nti political powers nga zeegattiddwako religion. Ekigambo nsolo tekyogerwayogerwa okutuusa ng'amaanyi ago ag'obufuzi gayingiddemu okusinza okutali kwa mazima nga kwolekera butereevu abantu ba Katonda n'ekyo kye bakkiriza. Then that political power qualifies to be called a beast. Yeah, that is why si buli bufuzi bwonna obubadde mu nsi tebuyitibwa nsolo. Naye buno bwonna bw'owulira Babuloni, Bamedi n'Abaperusi bwonna bwogerwako kubanga bwali bufuzi obwagatta n'eddiini ne bukola okusinza okwalwanagana n'abantu ba Katonda wamu n'amazima ge bakkiriza. Ssula y'e13 ag'amaanyi ago ag'emirundi ebiri. Amaanyi ago ag'emirundi ebiri ssula y'e13 byetulaga oba obufuzi obw'emirundi ebiri. Ensolo esooka ennyonnyolwa era n'eragibwa nga Eruumi ogasa enkafiiri awamu n'ensomi. That is pagan Roman papacy. Ensolo ey'okubiri mu ssula y'e13 ennyonnyolwa bulungi nnyo okusinza characteristics z'erina nga ye United States of America. Newankubadde nno ng'abantu bangi bateeka amaaso ku nsolo ey'okubiri mu ssula y'e13, naye essula y'e13 yo amaanyi egateeka ku nsolo esooka. Obufuzi buno obwokubiri bujja into play mu ssula eno kuddiza nsolo yasooka maanyi eddemu. Bw'enaagiddiza amaanyi ekyo ekifaananyi ky'ensolo nti yo yennyini oba obufuzi bwa Ruumi tebujja kudda, naye ekigenda okudda kigenda kubeerera ddala nga bwo bwe bwali era kikolere ddala nga bwe bwakola okugigganya abantu ba Katonda. Olw'ekyo gwasome essula y'e13 sesituleetinga nnyo ku nsolo esooka kubanga Yokaana gy'ajjayo newankubadde ng'ensolo y'okubiri agireeta okutulaga engeri gyegenda okutuzaayo ate abantu bonna mu kusinza ensolo eyasooka newankubadde ng'abeesigwa eri Katonda bakusigala nga tebasinzizza wabula Kristo yekka.